Gwana yamaze nafuna taata. Bulijjo sugwe taata. Nze kiriri Katonda ba. Ebintu byange kiriri temujja bisobola. Ate ng'ekiriwo omwana we badde nga mulabirira nange atekayo akantu obusente bwa pampa, obutiiti buno w'abaana abato, ennywanto, jjukira ebintu nze kati kankubulya ekintu ekyo kyajjanga ekyokusaaga. Echuli omugenzi rest in peace wakabi. Najja nanga kidi akana kano kakufaanana ate nalinawo olunyimba lwandi Masaka nzina bampita nzina entebe oli muzinyi yajja oli muzinyi omwana ono towanga gwomu wamukola olubuto buki ne mugamba yajja ekyo ebintu ebyo biwanvu naye simanyi gwogamba otya kuba mbadde ngambi bulya kwa byajjanga bajjanga babyogera naye nga sibuwabudde nze ngambi tunuya butunuzi ninga akana kanfaana n'ebyaddala akana akakola ki nga kammalayo ningamba waayi sijja kwegana mwana kuba nze nyina omutima okola ki ogwagala omuzadde era kati kinyambye ati n'omugambye tata wakoze eki nenga Echuli yakola ki ye abitandika akana ko kanfaanana era nze nange ali nange nyinyi sinakkiriza nti no omwana wa police Omar sijja bagamba muno lwakuba nti azze ne mulaba ne Grace nimuga kati omwana si wakiddi wa police Omar nedda nze kiddi ndi muzinyi nzinyi wantu wangi ngamba inzini de wantu wangi Masaka wankola performance bana ezakabi bayita abantu abanjagala nyinge jezinamu kati gwe kyobomanya nze inkubwa nnyo bayita usinywa amazzi nywanje ayi wadde sijinywera mu public osegeera nje nyo sijja kwewakana kuba ne wakana evidence wezi kati mwana kididi nyina obwongo bungi nyati buli onywenje ayi obwongo bukola nnyo kati zo oyo mwana oyo nali sola mmwe wakana ningamba kamwesembeze kuba fe tuna foundation z'abaana abato tulina badansa waliwo Wembula ina foundation waliwo n'abaana ab'emyaka 2 mulimu ab'emyezi amba bamusuulira kati ningamba munaye njamukwata nze muteke mbana ali akawunga mpola nga bakola ki nga bwakula tata wajje nga asinika amannyo mukube kibooko